Essuula ey'okutaano. Awo bakabaka bonna ab'Abamoli abaali emitala wa Yoludaani ku luuyi olw'ebugwanjuba ne bakabona ab'Abakanani abaali ku nnyanja bwe baawulira Mukama bwe yakaliza amazzi ga Yoludaani mu maaso g'abaana ba Isirayiri okutuuka bwe twamala okusomoka, omutima gwabwe ne gusaanuuka so nga tewakyali alina omwoyo mu bo olw'abaana ba Isirayiri. Mu biro ebyo Mukama n'agamba Yoswa nti, "Weekolere obwambe obw'amayinja okomole nate abaana ba Isirayiri omulundi ogwokubiri." Yoswa ne yeekolera obwambe obw'amayinja n'akomolera abaana ba Isirayiri ku lusozi olw'ebikuta. Era eno y'ensonga eyabakomoza Yoswa. Abasajja bonna abaava mu Misiri, abalwanyi bonna ne bafiira mu ddungu mu kkubo bwe baamala okuva mu Misiri, kubanga abantu bonna abaavaayo ne bakomolwa, naye abantu bonna abaazaalibwa mu ddungu mu kkubo nga bava mu Misiri nga tebakomolwanga. Kubanga abaana ba Isirayiri baatambulira emyaka 40 mu ddungu, okutuusa eggwanga lyonna be balwanyi abaava mu Misiri lwe lyaggwaawo, kubanga tebaawulira ddoboozi lya Mukama. Mukama be yalayira obutabaganya kulaba nsi Mukama gye yalayira bajjajja baabwe okutuwa, ensi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. N'abaana baabwe be yazza mu kifo kyabwe, abo Yoswa be yakomola, kubanga baali si bakomole, kubanga tebaabakomolera mu kkubo. Awo bwe baamala okukomola eggwanga lyonna ne babeera mu bifo byabwe mu lusiisira ne bamala okuwona. Mukama n'agamba Yoswa nti, "Leero njiringisizza ekivume eky'e Misiri okukibaggyako." Erinnya ery'ekifo kiri gye lyava liyitibwa Girugaali ne kaakano. Abaana ba Isirayiri ne basula mu Girugaali ne balya okuyitako ku lunaku olw'14 olw'omwezi olw'eggulo mu lusenyi olw'e Yeriko. Okuyitako ng'eweddeko ku lunaku olw'enkya ne balya emmere enkalu ey'omwaka ogwaggwaako, emigaati egitazimbulukuswa ne kasooli omusiike ku lunaku olwo. N'emmaanu n'eggwaawo enkya bwe baamala okulya emmere ey'ensi ey'omwaka ogwaggwaako. Abaana ba Isirayiri ne bataba na mmaanu nate, naye ne balya ku mmere ey'ensi eya Kanani omwaka ogwo. Awo Yoswa bwe yali ng'asembedde e Yeriko, n'ayimusa amaaso ge n'atunula, era laba nga wayimiridde omuntu okumwolekera eyalina ekitala ekisowole mu mukono gwe. Yoswa n'amusemberera n'amugamba nti, "Oli ku lwaffe oba oli ku lw'abalabe baffe?" N'ayogera nti, "Nedda, naye omukulu ow'eggye lya Mukama ntuuse kaakano." Yoswa n'amufukaamirira mu maaso ge n'asinza, n'amugamba nti, "Mukama wange agamba atyo omuddu we." Omukulu ow'eggye lya Mukama n'agamba Yoswa nti, "Yambula engatto yo mu kigere ekyo, kubanga ekifo mw'oyimiridde kitukuvu." Yoswa n'akola bw'atyo.